tutunula tusome nate esula tujiri makati eyomunana egamba nti bali ya kasi nendi basa wetuwa kuma wenyini wetugendo kutandikira katabo kayitibwa mbayiwa wabayizi kawandikibwa walabyo kimagoba muzukulu wa mugima munnakyala kwa tempya nenkadde nze ndiwo okakutuusaako ndi basa yasooka kulowoolereza kyakumulimba kale kyeyava asooka okwewuunaganya olugenderezo nti oluvannyuma n'alyoka agamba nti abaweereza baabo baawo balulembe era n'amunnyonnyola nti yenjala yali emuluma nnyo kale nga tayagala kulwisibwa mu kaseera akombayiwa nga bwe yali yatamidde eddo ennyo okwagala munnange yali tayinza kunyiiza ndibassa kwe kumubuuza gye yali ayagala balage ndibassa n'amugamba nti mu top hotel eyo nno yali yeesudde mayiro wazinda basatu okuva we baali okozesamuku ku bwongo n'olaba mmanya nti waliwo ekigendererwa so si lulembe ng'ono bwe yali ayogeddelwa kuba nti omukulu lavu yali emuzibye amaaso nga takyayinza kulaba ogambye enjala ekuluma nnyo ati bali bakozesa lulembe naye gye mulaga mayiro ziri ssatu ne weebuuza nti eribbanga limunaamala nga muvuga ono ow'olulembe ne bw'aba akozeseza lulembe emmere aba tamaze ogibeganga n'okulya mumaze naye omukulu teyakifaako awali okwagalanga bwe watali kizibu nembayiwa teyalonzalonza munnange wabula yasamba busambi pikipiki ne bagenda mu top wotero bwe baatuukayo ne batunula ku kipande ky'olukalala olw'emmere ey'ekijjulo wabula ebasikiriza obulungi emmere yababulako ndibassa bwe yamagamaga n'alaba emmere esikiriza amaaso abaali baliraanyeewo gye baali balya ne bayita omuweereza ne bamutegeeza mukama nti nabo gye baagala omuweereza bwe yatuusa emmere eyo bagenda okugikombako nga kamulala ali omwo muyitirivu nga eseerera era nga n'okuwunyeewunya bubi newankubadde bombi beevuma nnyo ekyokusaba emmere gye baali batamanyi naye baali batya ate okusabayo endala olw'okutya ate okubasunga nti balya nnyo kale baalyako katono ne bagimala mbayiwa n'asabayo busooda ne bukeeke obwo nno bwe baasulirira mu wooteeri baavaamu nga ku ssaawa nnyo ez'ekiro mbayiwa bwe yagamba ku ndibassa nti amuzza ewaabwe ndibassa yeerema n'amugamba nti bagende wuwe bombi ekyo mbayiwa bwe yakiwulira ate n'abula okufa ensonyi anti ng'amanyi nti ebiri ewuwe eyo si birungi yakijjukira mangu nti essuuka ze zaali zimaze wiikisi bbiri nga tezoozeddwa ng'era ziwunya mu butuufu nga n'ekisenge kyonna kiri awo sambala era yalowooza nti ndibasajja kumulengezza nnyo olw'obutaba na ntebe obutaba na firiigi amasiga g'amasannyalaze oba kale gayite gaasi guleediyo gulubogola anti awo bw'ajja kuba yeeraze nti olugaggagagga lukoma eno mu nguudo togwa mutu wa tusome mwe tuli nyongera obbabuuzaako bentambula nammwe abagoberera akatabo kano akandibassa mwebale nnyo mwebalire ddala akambayiwa ndibassa y'omu ku bazannyi abakulu mikwano gyange abatavaako nga mubeerako obudde bwonna ate nammwe abazigirira abalala mugamba mujje tusome mwebale nnyo mwebalire ddala mukwano gwange Aida nkubuuzaako nnyo gyebale gy'otuusaako engalo kale yagezaako okuwampanya ndibassa aleme kugenda wuwe ku olwo naye nga si yamuganya okutuusa musajja wattu lwe yalaba nga takyalina buwampanyizo bwonna kale kwe kumala geevaamu ne beebagala pikipiki ne boolekera eridda ewambayiwa baagenda okutuuka eka baasanga namusisi yagumbye edda ku mulyango era olwamukubako amaaso anti pikipiki yali emukubyemu ettawaaza ng'emwerudde bulungi bweti mbayiwa ate n'ajula okusaba ettaka lya samiri mu mire naye nga tekikyasoboka olw'okutya okungi yalabirawo nga pikipiki emutebukidde n'etandika n'okuyuuga kale ndibassa yalaba basaanawo n'awowoggana nti nnyabo tufa so mpola mbayiwa yasobola okunyweza pikipiki naye nga si ye yagisiba kubanga mu kaseera ako omutima gwali gumukiikiira nnyo yali yeebuuza kyanaaguuyaguuyaamu namusisi
na ye ngata chiraba ati nga buyebuza ate jana suzandi basa na yu ngata laba yu amagazi gamwe siba netawaza ya pichipichi tiyasobula kujizikiza nesigalida dalange mulisa bulungi na musisi ndiba sabu ya buza nga ya gala amanye oba batu soba neda kale mbayu wa yalita chari na ganu kula ndiba sayalaba muneta chakala na mbuzo gubade na yemba yu wanga matama antingo yadda mkwe soza sakuno kunye nyomutwe nge mbuze tende nkuba ndiba sati yalima kukenga ntu waliwe chitali chitufu na kemekeleza nyomba yu wachimubulide na yenga mba yu watanyega olo ndiba sa nata niko kwela likirira teno kwevu mecha amulese omanyo omuntu bwasirika bulijjo kitiisa nnyo ate okusinga lwabaako kyayogera kubanga bwabaako kyayogera nawe muli kikutemera oluwenda ate lw'oyinza okuyitamu okukulagana naye so nga ate bwabunira obubunizi aba akulesa okuvuyira mu nzikiza era eyo y'ensonga eyaleetera abantu abangi okukwata amakubo amakyamu ge baatandikutte olw'okutya mpozi ekizikiza ekyo kyebatamanyiiko bikirimu pulogulaamu tuba tusome mwe tuli teeberezaamu singa gwabadde mbayiwa embeera bw'ekyo n'ekutuukako ki ekyandiddiridde tuli mu katabo kano akanyuvu era nga tugenda mu maaso musajja wo birabika bimubijjiridde azzaako ki ndibasa yawulirako munne ng'anyumya nti bw'oba oyagala okuzuula omusajja ky'alowooza otandika kukaabamu kubanga abasajja abatono abasobola okugumira amaziga g'abakazi mbayiwa yagenda okwejjuukiriza nga ndibasa ali mu kifuba kyakaaba amukutte ku bibegabega awo namusisi ate n'abanga omwokyeko omuliro ng'alaba mbayiwa we awambatiddwa lwakusooka kubassa kasiisa alabe kye baali bagenda okukola naye munda yali afa essungu mu kujja yali akyalimu akakunkuna nti oba oliawo oyo gwe yalabye si ye mbayiwa we owa bulijjo kubanga okuviira ddala akawungeezi lwe yamulabye ku pikipiki yatandika okwewuunya ssente ezagigula gye yazijja ate era yali akyalowooza nti mbayiwa si yayinza okugula ekintu ekinene ekyenkanidde awo nga tamaze ate kuteesa na munne ow'oku mutima kalawo kwe kusalawo okuyitira ewa munne butereevu ng'ajjiridde kumulabako eddakiika buddakiika ddeyo ng'amaze okumanya pikipiki gye yavudde era amanyi n'omuwala eyagibaddeko namusisi eyalawuliranga empiima emufumita ku mutima n'ekintu ekimunyoola yasemberera ndibassa n'embayiwa ndibassa yalaba namusisi abasemberera yeekwata ku mbayiwa ng'atidde nnyo ate ye mbayiwa yatunulwa butunuzi mpwangali kubanga yali tamanyi kiddirira namusisi bwe yabatuukako kale yeeyogerera ki yeeyogerera ekintu kimu nti ha abasajja bwatyo bwe yayogera ng'abatuuseeko oli mu pulogulaamu tuba tusomeze muzzukulu wa Mugema munnakyala akwata ssente empya n'enkadde akatabo keeko kennyini ke tutambula nako akambayiwa ow'abayizi walabye ekimagoba ye muwandiisi ebibaddewo obiwulidde era embeera ekyaliwo ogiraba nga musajja wattu mbayiwa atunula mpwangali ng'embwesudde ekyuma bigenda kuggwerawo katugende mu maaso bakutegeezezza nti namusisi bwe yabatuukako teyayogera kirala kyonna okuleka okugamba ekigambo kimu nti abasajja mbayiwa aba akyali mu kattu ako ndibassa kwe kumussa ate ku nninga nti simanyi kino ekiwala ekitunula nga lemonemuninyire mu mulyango kiganzi kyo kiganzi kyonaniki munne gwayise lumondo omulinyire mu mulyango kale namusisi bwe yawulira ebyo n'ajula okwabika essungu era n'atandikirawo n'okutambula omukungujjo munda muli mbayiwa ng'amukeeta mbayiwa yagenda okulaba nga namusisi amulekawo ate mu kiseera kye kimu nga n'endibassa tayagala kumuleka awo bambi mu kiseera ekyo ekizibu ndibassa we yamubuuliza nti naye owange
Umulenzi omulungi nga gwe. Ekyo ekiwala kikibijjigira ekikutuza n'endiga ku ttale bw'ekyegombako ki? Mbaiwa n'awulira ensonyi ate n'okusaalirwa. Mu kiseera kye kimu ng'alaba bamuzzeeko bamujiriga. Ate ng'omuwala gwe yali ayagala olw'empisa ze ennungi bwe ziti agenze. Ndibasa yeeyongera era okumubuuza nti simanyi nno era ne kaakati okyakyagala. Mbaiwa ebyokuddamu bwe byamubula. Era ndibasa n'ayongera okubuuza nti simanyi tutuuse. Oba wano wakiwala kyo ng'obadde ondeesewo kinkube. Sinakindi nga kigenze kundeetera banne baakyo kale bankube. Oba si kyo kale nga kigenda kunjiira mazzi gookya. Gira ge tugende ewuwo ndyoke ndabe omulenzi omulungi nga ggwe bw'odda ku nkube. Munnange Mbaiwa teyanyega. Yaggulawo bugguzi nju. Kale yali akyaggulawo. Ndibasa tekyamukwasa na nsonyi kumwatulira. Tinze bulijjo naye mmanyi ndowooza ennyumba yo nnungi nnyo. Kale Mbaiwa n'afa ensonyi. Ate muli munda n'asigala ng'asunga Ndibasa obutasiriikirira kintu ng'ekyo. Bwe bali bayingira bati Mbaiwa n'atandika okwevumyavumya omukozi gw'ataalina. Nti alina emputu kuba yamulagidde okuyonja ekisenge kya muto we n'atakikola. Mbaiwa ono asunguwala. Mbaiwa yayiyamanga ekyokulimba n'agamba Ndibasa nti omanyi ku lw'omukaaga olujja waliwo muto wange agenda okuwasa bwe nnawadde enju yange okutuusa embaga ye lw'enaggwa. Nze kwe kudda mu kisenge kye kino ye asobole okutegeka enju eri nga bw'ayagala. Ndibasa ne yeewuunya nnyo ate n'agayiyi muto wo nga mujama bulala. Bw'atyo bwe yayogera. Newankubadde Mbaiwa muli yawulira obuswavu naye ebigambo ebyo tebyamufumita nnyo kubanga yamanya nti bibundubuddwa ku muntu mulala. Ate mu mazima byamuleetera n'essanyu ng'alaba obulimba bwe tebukwekuddwa. Enkeera Ndibasa bwe yala agenda yagamba Mbaiwa nti toddangayo okundeeta okusula ewa muto wo omuggulu bw'ati. Kale Mbaiwa yamukakasa nga bw'ali mutwala ewuwe awatemagana okukamala. Bwe tugenda okukoma olunaku olwaleero kubanga n'essula eweddeyo ey'omunaana egamba nti balya kaasi n'Embaiwa. Tetugenda kusukkawo ky'oyize, ekikunyumidde, ekikunyiizizza, ekikutteko, teekawo komenti tujja kugisangawo ate tugyogereko mu ngeri emu oba endala. Essula ey'omwenda gye tujja okuddako egamba nti wankyayira ki? Ani yagyogera? Era lwaki yagyogera? Wano wennyini kutula tusome ojja okuba ng'obisanga. Mbasiibulidde wano awangaale ayibeene.